Mulinya lya party line lya mwana nelya mwe mutukirivu amina balamusa ko nyabo luganda bagalwa mwasuze mutyanno mbaniza mukwebulya kwa fokolwa lero kuluna kuno lwa mande mwiki ya fe 17 mbuddo bo mwaka enakuze omwezi zo zili 29 omwezi guno gwe nyino gwa kasambula kutugenda tukuba olutwe olukumu mutwe July atera ngo mwaka guli 2024 lero lunaku lukulu nga tujjukira omutuukirivu Malita oba Martha. Bannange Malita ono yali muganda wa Maria atira nga mwanyina wa Lazaro. Ekigambo kya Katonda ekituweereddwa olwaleero essomo erisooka livudde mu bbaluwa esooka eya Yohana omutwe ogwokuna olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku 16. Abaagalwa ennyo twagalane kubanga okwagalana kusibuka mu Katonda. Na buli yenna ayagala oyo Katonda yaba amuzadde era amanyi Katonda. Atayagala aba tamanyi Katonda. Anti Katonda kwe kwagala. Ku kino okwagala kwa Katonda kwatwagalamu kwe kwalabikira. Katonda yasindika mu nsi omwana w'omu yekka gw'azaala tube balamu mu ye. Mu kino mwe muli okwagala kwe. Sife twayagala Katonda wabula ye yatwagala n'asindika omwana we ekitambiro eky'okuddaabiriza olw'ebibi byaffe. Abaagalwa ennyo oba Katonda atwagadde okwenkana awo. Naffe tuteekwa okwagalana. Katonda mpawo yali amulabye. Bwe twagalana Katonda abeera mu ffe. Mu ffe okwagala kwe kuba kujjudde. Ku kino kwe tumanyira nga tubeera mu ye naye n'aba mu ffe. Kuba yatuwa ku mwoyo we. Naffe nno twekebejja. Kye tuva tukakasa nti Patri yatuma mwana we omulokozi w'ensi. Ayatula nti Yesu ye mwana wa Katonda. Katonda abeera mu ye naye n'aba mu Katonda. Naffe twamanya okwagala kwa Katonda kwatulinako ne tukukkiriza. Katonda kwe kwagala. Oli abeera mu kwagala. Abeera mu Katonda ne Katonda n'abeera mu ye. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Tugenda okwebuulirira n'okwebuulira okuva mu Zabuli eya 34 ennyiriri olw'okubiri okutuuka ku lw'okusatu olw'okuna okutuuka ku lw'okutaano olw'omukaaga okutuuka ku lw'omusanvu olw'omunaana okutuuka ku lw'omwenda ate n'olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi n'olumu ekiddibwamu kigamba tutendereze Katonda olw'obulungi bwe. Tutendereze Katonda olw'obulungi bwe. Evanjiri evudde mu Luka omutwe gw'ekkumi olunyo lwa 38 okutuuka ku 42. Mu budde buli Yesu n'ayingira mu kyalo ekimu omukazi gwe bayita Malita n'amukyaza mu nnyumba ye. Yali alina muganda we nga bamuyita Maria n'atuula kumpi n'ebigere by'Omukama ng'awulira ekigambo kye. Malita yali yeetawula mu mirimu mingi. Awo n'ayimirira n'agamba nti ssebo tolaba muganda wange bwandeka kuweereza nzekka muŋŋambire ka nnyambe. Omukama n'ayanukula n'amugamba nti Malita Malita weeraliikirira otawuka mu bingi naye ekitalekeka kiri kimu kyokka. Maria yeerobozezza ekitundu ekisinga obulungi ekitagenda kumuggibwako. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bannange tuongera okulalamira Dunda Namugereka, oyo omulalamirwa w'ebimera na buli kitonde kyonna ekiwa ensange kuddimwa. Anti atuleseewo nga tukyatemya bukofu, enkwale egera budde. Agulumizibwe atuwadde obulamu, tuongera okwebuulira ku kwagala kwe. Olwaleero lunaku lwa Malita temukyerabira bannange. Malita ono gwe njogerako yali muganda wa Maria, ate era nga bano bombi bannyina ba Lazaalo. Baaberanga kulinaana Yerusalemu akabuga ke bayita Betania. Era baali ba mukwano nnyo ne Yesu. Batugamba Malita ono yateranga okutegeka ekijjulo n'akyaza Yesu n'abamu ku batume be. Munnange ne basanyukamu ne balya. Era tulabanga bano ddala yali famire nga ba mukwano nnyo ne Yesu. Olwaleero tuweereddwa ekigambo ky'Omukama okwongera okutulaga embeera ziri bbiri. Embeera esooka, embeera yeeyolekedde mu Malita ate n'embeera eyolekedde mu Maria. Nti Malita ng'ali eri ateekateeka
akola guna akola gulieta ulokukira kakataya akazimba ateye Maria yali atudde wamu munnange nga awuliriza omukama byamugamba nga asirise Yesu ayogera ya awuliriza ekigambo ekyo kikulu nnyo olwaleero z'embeera ezebbiri embeera ey'okukola n'embeera ey'okubeera nga tuwa Katonda akadde bino bibiri bye twebulirako olwaleero kubanga tukkirize tugaane ffenna tutawuka buli omu okeera n'obaako ky'okola ekireeta ejjamba ngenda n'embeera awo ne ndaba abantu ku makya nga bambakira abala bambuka abala bali mu mmotoka abala bali ku pikipiki abala bali ku bigere naye nga buli omu anoonya ekigulira magala eddiba bannange kirungi nnyo okukola era tutawuka mu bingi era omuntu agamba nti ye ali ku Katonda kyokka ali mu kusaba takola oyo aba mukyamu naye ate mu ngeri emu n'oyo abeera awo nga ye ali ku bya Katonda byokka takola ate oyo naye yeewuunyisa olwaleero twesabira neema ya kulaba nti ebintu bino ebibiri tubikwasaganya ne bibeera nga biri ku ddala lye limu nga tetudde butuuzi kulera ngalo nga tukola naye ate nga mu kukola kwaffe n'omukama tumuwaayo akadde ky'ekigambo ekikulu kino kye tuwulidde abooluganda bano ababiri Maria ne Marita baali baagalana era nga ne mwannyinaabwe Lazaro ne bamwagala ky'ovalaba nti bw'osoma ate Yohana omuto gwe 11 olunyiro lw'19 okutuuka ku 28 so nene evanjiri bagituwadde ne batuwa n'eri gye nsomye ng'osobola okulondako wano oba tulaze nti Maria bannange ne Marita baali balaajana nga mwannyinaabwe Lazaro afudde naye batugamba ng'era bw'onoosomayo n'owulira nga Marita agamba Yesu nti singa wali wano mwannyinaze teyandifudde era na kaakati mmanyi nga buli ky'onooba osabye Katonda n'akikuwa Yesu n'amugamba nti mwannyoka ajja kuzuukira Marita n'amugamba nti alizuukira mu mazuukira g'olunaku olw'oluvannyuma Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira nze bulamu anzikiriza ne bw'aliba afudde alisigala mulamu emirembe gyonna n'amubuuza ekyo okikkiriza ye n'amuddamu nti weewaawo ssebo nze nakkiriza dda nga gwe Kristo omwana wa Katonda omulamu ye gwe w'okujja mu nsi muno kino kyo tetusobola kukitwala mu ngeri ya kusaagirira wano Marita yakakasiza ddala ekyali abantu okutegeera nti Yesu Katonda era ne Yesu n'akimulabamu era Yesu bw'amala okulaba nti ono akitegedde yatambula busimbalala n'agenda mwamuziikawa munnange n'agendayo n'amukoowoola n'esiimye nayingirako mu ntaana ya Lazaro abaali bagenzeeyo nammwe mukimanyi Yesu yayolesa amaanyi kubanga yasinzire eno waggulu n'amuyita bw'okkayo bw'otolaba nga wawanvu olina ne w'otuuka nga oba munene nnyo oyinza obutagyayo okutuukirayo ddala wali wansi naye munnange Yesu yamuyitayo n'avaayo bano beesiimye nnyo okuba nti baali bategedde Yesu ne byasobola okukola nga babimanyi ky'ova olaba nti ye Maria yakakasa nti awali Yesu ogugwe gwakuwuliriza n'amuwera ddala akadde akawera n'awuliriza kyovola ne Yesu amugambye nti Maria yeerobozezza ekitundu ekisinga obulungi ekitagenda kumuggibwako lwaki Yesu ayogedde bw'atyo kubanga akimanyi nti buli muntu yenna akula mu kumanya Katonda asigala ng'ensi eno agiwangudde kubanga okumanya Katonda mwe muli okuddibwamu kwaffe mu byonna ebituyimbya endubaale ebituzimbya omutwe ebituleetera okubeera nga embeera tewomya nakabululu nga tuli mu mbeera si nnungi Yesu kwe kuddibwamu kwaffe olwaleero omukama atukubiriza nti nga bwe tukola emirimu bwe tudde eno bwe tudde eri tufisengawo akadde okoze okooye fisaawo akadde ogambe kano ka mukama owulirize omukama ky'agamba kubanga ebimu ku bitulumya omutwe yalina okuddibwamu kwaffe naye tubeeraawo nga ye tumusudde muguluka bannange mu kkowe lino mbakubiriza okugendangako mu maaso g'essaakalamentu ne bw'otuula butuuzi n'obeeraawo ye Katonda abayogerako naawe bwe tutuula ne tusirika olwo tuba tujjuzibwa era omuntu yenna ng'asobola okubeera nga aweereza bulungi Katonda afisaawo akadde mu ssaala n'abeera nga yeegayirira kinyuma nnyo mu maaso g'essaakalamentu tuba mu kujjuzibwa ng'omukama atuwa ekyokuddamu n'ekyokukola mu byonna bye tuba tuyitamu n'olwekyo kikyabadde ategeeza nti Maria yeerobozezza ekitundu ekisinga obulungi bannange Yesu tumukwate entege n'amagulu okumufuna mu ukalisitiya yes tumufuna okumufuna mu masakalamentu amala tumufuna naye olwaleero okutuula mu maaso g'essaakalamentu okufissaawo akadde mu ssaala zaffe ezassekinnoomu ne tumuwuliriza
netuogera ko naye kigambo kikulu nnyo kigenda kutuyamba okwongera okukula mu kukkiriza okusuubira ate n'okwagala. Kale n'abooluganda baagalwa, ebyo bye nsobola okubagamba nga nsinziira ku masomo gano nga bwe tugawulidde, naye mu byonna okwagala okwo nga tumaze okukufuna naffe tukutuusa eri abalala. Kyovudde owulira nga Yowaana mbaluwa esooka mu ssomo erisooka akikkaatiriza n'agamba twagala, naye nga bwe tubeera nga twagalana olwo tuba twagadde Katonda era abeera mu ffe naffe ne tubeera mu ye. Bino n'ebigambo bikulu nnyo okwebuulirirako. Kale nno bano abasatu, Lazaalo, Maliya ne Malita, bo baakitegeera ne bakwata Omukama entege n'amagulu era ne basobola okubeera nga bafuna ekyo kye baagala okutegeera okuva mu ye, ate nabo ne bakituusa eri abalala. Malita omutuukirivu, otusabire. Bamalita mwenna mbatumiddeko nnyo. Omukama abeere nammwe, n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe gyonna. Mwera banze Father Godfrey Katose mwogerere okuveka mwocha parish. Mulinyalya paatiri.